Ekyali ku njovu e Kavumba. Olunaku lumu Kabaka Kyabaggu yakola omuyiggo ku njovu. Abantu be baamugamba nti e Kavumba eyo waliyo enjovu nnyingi, ate ebiseera ebyo byali bya kunoonya masanga nga bagategedde Abaganda obugagga bwago n'abasuubuzi baago baali mu butuufu beeyongedde nga bayitirivu nga bangi nga bangi nnyo. Kale nno Kabaka Kyabaggu lumu nga bamaze okuyigga amasanga, manya enjovu okuzitta n'okuziggyako amasanga, eh, Kabaka Kyabaggu ng'ali aliko awo n'abantu be, basajja be ne bazaana be nga bawummudde. Kigambibwa nti Kabaka yatuula mu ngeri ey'okujalama oba kye twandise okusitama. Kakati munnange akakazi akaali akampi ke bayita kannakwale, anti mu Luganda omuntu nga mutonotono nga mumpi mu kikula kye nga kampi katonotono bakayita kannakwale. Aha, kannakwale kalengera kalengera nga empale ya Kabaka eyulise, bwe kagiraba nga eyulise ha ne katya ne kagamba ngenda kubyogera nti ewa Kabaka nti empale yeeyulise, ne kajja kamukuba akaama ne kamugamba Ssaabasajja situka olengere enjovu ziiziri eri ekavumba. Kamulengeza enjovu bw'asituka bw'ati eh! ne kamubuulira kamugamba Kabaka obadde ositamye, obadde ositamye. Awo nno wewaava ekyali ku njovu ekavumba kyemuwulira, awo nno wekyava. Kansubire ettaka mukitegedde bulungi. Kale kankomeko wano ambeerekereze ate tunaddiŋŋana ne lukoya.